omwendo gw'abantu abafa mu ggwanga lya Malawi buli ssaawa gweyongera okulinnya oluvannyuma lw'enkuba nnamutikwa n'omuyaga ogw'amaanyi okusalako eggwanga lino olunaku lw'eggulo n'olunaku olw'omukaaga. Bijjidde mu kaseera nga mu mwezi guno gw'okusatu eggwanga lino lyakafuna embeera y'obudde eno emirundi ebiri mirambirira wabula ng'eno yayitiridde. Embeera y'obudde eno yaleetedde abantu nkumu okukkirira e Kaganga so nga n'abawerako baddusiddwa mu ddwaliro nga balina ebisagga eby'amaanyi. Okusinziira ku b'obuyinza mu ggwanga lino wetwogerera ng'abantu abasukka mu 2 bamaze okukkirira e Kaganga so nga bali eyo mu 200 bali mu malwaliro bapookya na biwundu. Okusinziira ku kibiina ky'ekitongole ky'amawanga amagatte UN bagamba nti abantu abakunukkiriza mu kakadde boolekedde okubulwa webeegeka oluba oluvannyuma lw'omuyaga guno ogw'amaanyi okusuula amayumba gaabwe. Wetwogerera bino ng'omukulembeze w'eggwanga lya Malawi omukulu Lazarus Chikwera avuddeyo n'alangirira akaseera akakazigizigi mu ggwanga lya Malawi bw'atyo n'asaba obuyambi okuva mu mawanga ga Afrika kano kw'otadde n'ensi yonna okutwaliza wamu. Embeera y'obudde eno teyakomye Malawi wokka wabula ng'amawanga okuli Madagascar ne Mozambique nago gaakoseddwa naye ng'eggwanga erya Malawi lye lisinze okugoyebwa ennyo embeera y'obudde eno. Kinajjukirwa nti ne mwaka 2015 waaliwo embeera y'obudde y'emu omuyaga ogw'amaanyi bwe gwakuba eggwanga lya Malawi wabula nga guno gugenda kwogerwako mu byafaayo kubanga gwalumizza abantu njolo. Tugenda kwogera kitono tusobole okulaga embeera nga bw'eri mu ggwanga lino erya Malawi. Bannaffe ab'e Malawi tubasaasiddeko nnyo era omulabi waffe tukubiriza obateeke mu ssaala mpozi ne Afrika yonna okutwaliza awamu.
CBS FM.